Nga tumalako omwaka nzengenda kusoka kusima bawalabu bebale kutujuna. Yes, abafunideyo obuzibu bangi, abona aboneddeyo bangi, na ya ata abafunye birungi tuli ntoko. Butasima tuba tubalidde z'amaanya. Nze naawe ani yali amanyi nti ogenda kubeera ekyo ky'oli. Awatali mawanga gana agaba walabu singa tegatujuna. Awonno wetusimirako. Mkama katonda tumusabe, ayongere obatu gondeza, ayongere obaka kanye mitima, nebaganda bafabalala na obaje bachuse kubula Ani yali amanyi nti olikuwa atakakade, gwe gundi nga kako, munsa watu wali akubanja. Ani yali amanyi na olikera kumno oli nye ndege noga katikwe, guno mwaka ngenda kubera munseno, oguja ngenda kubera munseri. Ye wali jiri nyengu olaga waa. Kwa tuwa itu manyinti okulinye nyonyi. Kwa bakungu, kwa abo, abakola mwedda. Obaba inebi tonebi enja ulu. Nenga faba kopi. Abata asoma. Tuwa jirinye tulagarudawa. Awono, utuwebaliza omuwalabu. Yes, abafidi deyo banji. Awona abone deyo banji. Na ya tebu ugiri geranya. Abafude accident ya Uganda. Nga abatu mwede intentionally. Abafidi de marwali la abachala. Abagenda yoku zala nga tuwali dagala. Abafunye obubenje kukubo nga tekuliko ambulance batwala mu ddwaliro mangu. Abali mu kufiira makomera nga tebalina musango nga basibwa mu byabufuzi abawambiddwa ne bakubibwa ne batuuka kuttibwa. Mwana tube bangi okugeregeranya n'abo abafiiridde Saudi Arabia. So kati mu lw'ensonga eyo nze nsiima omuwalabu. Kulyekkula lyatutuusizzaako. Era twebaza Mukama Katonda ffenna atukuume. Abawalabu abakyalimu obuzibu. Abacha ina kumitimi ya mivi kwa wanda wa ine mivi na at least wachi liku wakati watumulia internet ya Uganda boomi nze wachi wabana wa limbi yumba wa free wifi ya daba singa wunatua funa free wifi na ya basinga bafuna free wifi singa fenatuli Uganda waboli ya sotuwe bazo mwala buleke muli ya zamanya ye vale olabo uwele Uganda ngukola wa maid olina akula mu nyumba ye akusasula emitwale 10 ngochusi zaka goye nazimba omutima azano kuzaye waka nayo muwalabu abana bachusiza abana beyagadde kale nno bwetta mwebaza muguno omwaka tujja kuwa tumulide za amanya era tusabe ne mikisa mingi baganda bafabala batanajja bagulire we mikisa bajje bakole nabo bachuso obulamu abachala ave mu kwegayirira abasajja ezo kameza nga naye asobola kwetu sako chayagala samu kama Katonda ayinukule sala yange bagalizo mwako omujja omulungi ogujjudde sanyu emirembe awamu nenkulaakulana jawo SP media nga bulijjo tewerabira ku subscribinga ku YouTube kyado yange.